Mr. President, ndozondabye wano nga netereezaamu omanyi mu free and democratic society mwonna mu mawanga agalina demokrasiya eyakula omukulembeze yenna bw'abaza okulondebwa bw'aba yeetabye mu kalulu ategeka species bbiri. Mr. President, waliwo spiiki gy'ategeka nga yagenda gyogera nga taliiko kamwenyo ku matama. Mr. President, yeeyo bw'abanga omulala yakoze eki yawangudde ataliye. Ne wabawo ne spiiki gy'ategeka nga yeeyo gy'anaakola mukama wange bw'abanga aliko akamwenyo nga yeye gwe awangudde. Ekiwandiiko kyange kino mu bbaasa, Mr. President, nsoose ne neetegereza nga neebuuza ddala omusajja ono tajjeeyo kiri kye nategese okukola nga siyezaawo agwe bawadde. Sebo mukama wange omusajja gw'okunya ono ng'omuwadde tiketi eno y'oyo omusajja amanyi nti bw'ogenda mu kalulu tekibeera nti gwalina okuwangula. Era Mr. President, njagala okutegeeza kino nti nze mba kubanga siyenza aweereddwa tiketi eno nkulayira Mungu eyantonda nandigambye nti nno nalukola siwangudde kanyimirire wamu n'omulala awangudde. Ekyo Mr. President tekyali tuuseewo lwaleero bokka, yeebadde neeyisa yange ebbanga lyonna neeyo eyo gye naveeyo mu kibiina ekirala eyo bwekyo bwe neeyisanga mukama wange kasita saawangulanga. Era mukowe ebyo mukama wange wensabira bannange tubeere bumu tutambule ffenna kubanga tusobola okukolera awamu era ne tufuna ebyamagero. Mr. President, nga bwe njogedde mu Lunyanyimbe, omanyi mukama wange n'oluganda luno ssebo ndulya butooke, nzikiriza mu bufunze ssebo. Mukama wange President, n'abakulembeze b'oli nabo nga seerabidde abamyuka b'ab'amaanyi ne Secretary General kw'ossa bammemba ba Paalamenti abo bonna abatuula ku NEC basebo ne bannyabo abalungi nga seebalabidde bannange bafuutu soldiers abatuuze b'e Kawempe North ne bannayuganda mbalamusizaako nnyo. Munzikirize njolese okusiima kwange okuvuganya omutima gwange nga nsiima National Unity Platform olw'okumpa obwesigwa buno obunene nfuuke nga nze nkutebendera y'ekibiina kino. Ekibiina kino naggwano mu kalulu ke tuddemu aka election aka Kawempe North. Bannange betuvuganyizza, bannange muli bakitiibwa bakama bange, nsanyusa okuba nammwe. Mwebale nnyo okuvuganya mu kitiibwa, mu kwagala okw'amaanyi. Bannange tekiri nti nfunye olw'okubanga mbasinga, nedda nammwe muli balungi naye akalulu kankutte bukwaso bwange. Okuvaayo nga kayita mu kkubo lino eritali lya bulijjo eritabangawo ne kasengejja oluvannyuma ne kalyoka katuuka ku nkomerero eno. Mukama wange nkeebaza, neebaza abafamire yange, neebaza abawagizi okuva mu buli koona y'ensi eno kuba abamu bali mu Amerika n'ebitundu ebirala eby'ensi eno. Bassebo ne bannyabo abalungi aba Kawempe North abasazeewo tutambule olugendo luno, mbasiimye nnyo ate mbeebaza olw'okukkiririza mu missoni eno gye tulimu, ate nga buli lwekukkiriziganya naffe kyekyo kitwongera amaanyi ne tusigala nga tuli bavumu, okusigala nga tulafuubanira ebyo bye twaluubirira. Bassebo ne bannyabo abalungi, buli omu wano waali
alabanga nze afunye omukisa guno bangi ku bo naye nze ndabye kusoomoozebwa okwereere. Omanyi Mr. President mu buli kyokola mubaamu okusoomoozebwa. Olaba n'akyala alina okusoomoozebwa ayinza obutanirizibwa ng'atuukubyala. Mukama wange n'agaba alina okusoomoozebwa ayinza obutasiimibwa ekyo kyagaliye. Mu ngeri yemu n'atandika omukwano naye alina okusoomoozebwa gw'ayagala ayinza obutamwagala. Mukama wange bangi balabanga nze afunye ekyamagero omukisa ogutasangikasangika kyokka Mukama wange nze ndabye kusoomoozebwa kwereere. Okusoomooza okwereese mu ngeri zino essatu bw'oba ompadde olukusa nze ngenda okubuulira. Ekisookera ddala kusoomooza okuze ffe tusigale nga tuli bumu. Nina obuvunaanyizibwa obw'okusigaza ekibiina kyaffe Mukama wange nga kiri bumu, kubanga erinnya lyaffe bwe ligamba National Unity Platform. Wabaawo okukugulana Mukama wange wajjawo ebyo ebinyenyenyenye obumu bwaffe. Kakati bwe mbanga nze omu kwabo babadde mu lukontana, olukontana olutunyenyezza kitegeeza nnina okuba nga nkwata omumuli ogwo ogw'okulaba nga tusigala nga tuli bumu Mukama wange. Era nina essuubi nti tugenda kutambulira wamu tusobole okweŋŋanga abo abalabe baffe. Jjukira nti bwe tuba tetuyimiridde bumu tubaganga abokwawuzaamu ate ne tulemererwa. Mukama wange nkulaba nga kusoomoozebwa olw'ensonga eno ey'okubiri. Mukama wange tiketi eno empeereddwa nga tiketi eva mu kibiina kinnaggwano. Olwaleero ekiriko kyawangula n'okuwangula ne bakimma obuwanguzi bwakyo. Ebituufu byewandiisa nakubire Mukama wange nti kyaki ekibiina ekikyasinze. Kaakano Mukama wange singa nfuuka nnamba lujega nempeebwa ekyokulwanyisa ekyamaanyi ate olutabaalo nendugendamu nenkomawo nga nyanga nga mbeera ngalo njereere nga sireese buwanguzi. Kwe kusoomooza okwo kwendaba nteekwa okulwana okufuna obutanyagwa nga ndi wamu ne bannange, nga ndi wamu ne bannakibiina, nga ndi wamu n'obukulembeze bw'ekibiina tusobole okuwangula ssebo. Mukama wange tusoomooza kwennyini kubanga ate era abantu b'eggwaffe mu Kawempe North ng'abamu bali wano baategeera obuweereza bwa Honorable Ssekirinya eyagenda okulunda embogo kaakano. Mukama wange bangi bazze nga bambuuza Nalukoola ekigere kyo kinaasobola okuddiza engatto za Honorable Ssekirinya nga yali musajja w'amaanyi. Mukama wange nkusaba onzikirize neewole ku bigambo bya kitaka mu Katonda Archbishop Ose Mwogerere yagamba nti nno omukulembeze omulungi engatto ze tezisobola kuba nnene nnyo okusobola okuzijjuza. Era Mukama wange nange nkugamba nti nno sisobola kuba sirina bwangu busobola kujjuza ngatto za mukulembeze eyasooka, naye nze nteesa bwe nti Mukama wange nzikirizibwe nyambale kapeya kange ak'obugatto obutonotono akantuuka ke naayambala ne kanywera Mukama wange. Olwo tulyoke tutambulire wamu n'abantu ba Kawempe North, tutambule n'abantu ba National Unity Platform na Uganda nga tuli wamu ng'engatto tezinsagala. Nange Mukama wange nina ebitendo eby'amaanyi, nange nina ebitone Mukama wange bwe naabigatta ku bitone ebyabo abakulembera National Unity Platform nentunuulira awo Honorable Ssekirinya we yakoma nga kwentadde okwebuuza ku bantu ba Kawempe North constituency. Mukama wange tujja kukola ebyobwannaku wano. Mukama wange President nzikiriza kaakano nziremu okwebaza bannange munda mu kibiina. Mwebale nnyo, mwebale ddala okubanga tusobodde okwolesa ensi eno nti tusobola okufuna enjawukana naye
ne tukkaanya wakati mu butakkaanya bwaffe oluvannyuma ne tuvaayo n'eddoboozi eryawamu nga tutembeetebwa abakulembeze baffe nga tusaba tusigale bwe tutyo tusobole okutambula n'ekibiina kyaffe olwo tusobole okuba nga tununula abantu b'eggwanga lyaffe tusobole okununula abantu b'ensi yaffe Uganda tukijje mu njuba tukijje mu bukulembeze obw'enkano nga mpugaje n'omuseveni munnamagye musajja wa lugono atudde fugatti ate nga talaganisa nkulaakulana ya nsi yaffe kyova olaba nga tusitubaddeko singa ne tutambulire wamu tujja kulemererwa okumweŋŋanga n'omusuula eri mukama wange pulezidenti nzikiriza era njogereko eri bannakibiina ekya National Unity Platform okusaba ne bagamba abalungi temulowooza nti nze okwange y'ekibiina kusobola okugwokako wadde n'akatono tutambulire wamu nze nga munnamateeka mbagamba nti puleeti omulungi tebamulabira ku ngeri ki gy'ayambalamu nekanekane ebyambalo by'obwa puliida wabula bamulabira ku ngeri ki gyakiikiriramu omuntu we gwawolereza nabwekityo mbasaba mmwe munneetegereze mundabire ku bikolwa byange mujja kuzuula nti ndi wa ddala mukama wange pulezidenti maze emyaka kaakano egisoba mu 10 nga nyimirira wamu n'abo abanyigirizibwa nga nkayanira obwenkanya nga nyimirira n'abantu abo abayayanira obwenkanya ng'era tulafuba n'okulaba nti tuleeta enfuga ennungi n'enfuga egoberera amateeka mu ggwanga lyaffe sigenda kusirika era njagala okusuubiza Mr. President nti abantu ba Kawempe North Constituency bafunye omusajja eŋŋwaŋuli atagooka atagenda kusirika mbeebaza mwebale nnyo mwebalire ddala okuba nange Mr. President nkwebaza okuba nga ompadde omukisa guno n'ompuliriza wadde nga njogedde ebigambo bingi Mr. President era nkusaba onsonyiwe n'abali wano mwenna ensobi zeekoze nga njogera bannange munsonyiwe Mr. President nkusaba onzikiriza enkole y'ekintu ekirala kimu ondeke nvunnameko awo neebaze mungi olw'okuba nga mumpadde People power, our power. Thank you very much. Before you go back, now I want to invite the President of the Uganda omulimu gwagenda okukola okuwa kandidate ono bendera mutongole oluvannyuma amukasibwe pulezidenti waffe wa Buganda Ssaabakunzi n'abakunzi wa Buganda bagende mu maaso n'ebikolebwe. Mr. President.